kitalo nnyo, kitalo ddala. Kitaffe omuloyi w'emyoyo alumirwa abantu abaagala ennyo Omukama yamuyise. Omukama yategeka era yajjawo. Sirina kyakukola nnyo naye obulumi butuli bungi mu mitima. Natandika okumanya mu ngeri y'enjawulo Ssaabasumba waffe Dr. Cyprian Kizito Lwanga Omugenzi mu mwaka ndowooza ogw'2015 mu ngeri y'enjawulo yatuukirira ekibiina kyaffe eky'aba White Fathers n'atuyita mu butongole okujja okutandika okulabirira ekiggwa kino eky'Ennamugongo. Bwe twajja n'atukwasa era n'omulimu ogw'okulaba nti tutambula naye okulaba nti tukizza obuggya. Mujjukira nga bwe kyali ne bwe kinyirira kaakati. Era ntambudde naye emyaka gino gyonna okulaba nti omulimu guno gutambula bulungi. Bwe twali tutandika omulimu guno ogw'okuzza ekiggwa obuggya, nze nalimu akasikatira engeri gye nalaba omulimu n'ebifaananyi ne ngamba nti binaasoboka bino. Akasente kangi n'enteekateeka twetaaga nnyingi, naye ate awo mu ngeri ye n'olukiiko lw'abasumba bonna aba Uganda bwe bakwatagana ne gavumenti nabo ne bajja pulezidenti n'atterayo omukono omulimu ne gusobola okutandika. Twali tukola omulimu ogwo kye nasooka nga omwewuunyaako ora ebirowoozo by'alinanga ebijja nga nze ndabira ddala binene nnyo. Era olumu namugamba nti Ssaabasumba gye tugenda olabayo? N'agamba nti ng'omukkiriza ndabayo, kubanga ekifo kye tuzimba si bifo bya kusanyukirwamu ng'ekisaawe ky'omupiira oba ekirala, naye ekifo kya kukkiriza. Omulimu gwenkutteko waliyo abaami 22 ng'ategeeza abajulizi ne Katonda yennyini. Nkakasa bajja guwa omukisa era gujja kutambula. Neŋŋamba nti ssebo nga bw'oyogedde bw'otyo tugende mu maaso. Omulimu ne gutandika, gavumenti n'egattako, ababishopu baffe bonna ne beegatta mu mulimu, abakristu baffe bonna aba Uganda n'ebweru bonna ne babayo kye bawaayo, omulimu ne gutambula bulungi. Nze ndowooza ekimu ku byewuunyo bye twafunye eby'abajulizi kyekifo kino okulaba nti tukizizza obuggya. Naye ng'era tugamba mpozi abajulizi bakolera ne mu birowoozo ne mu ndowooza ne mu maanyi ga Ssaabasumba okulaba nti omulimu guno gutuuka wano. Ssaabasumba ono azimbye ebifo birala bingi naye nkyayogera ku ky'Ennamugongo. Sooka tumalirize Namugongo abantu bategeere. Eky'Ennamugongo kino bwe mujja kaakati mujjukira ekiggwa bwe kyabeeranga nga kirimu enzikiza, kirimu okuwaawaala n'enzigi nga si ngumu nga n'ekitangaala sikimala. Gaali maanyi ge nga tugasseeko n'abali bonna benjogedde naye nga ye yabyomemu omutwe okulaba nti kinyiri okutuuka wano bwe kiri. Bwe tukkirira Kayanja mujjukira nga bwe kaali n'obulungi bwe kaliko kaakati, era omukono gwe tugulabayo. Ate Ssaabasumba bwe yajjanga e Namugongo balina kye yanjigiriza nga tannayogera kintu kyonna oba tannanyumyamu kantu konna. Yasookeranga mu kereziya n'agenda n'afukamira wansi awo ku ataali ewali entaana ya Kalooli Lwanga mu kasirise. Tujja gendayo era njabalagawo mu kasirise n'abaako byayogera ne Kalooli olwavangawo ng'anyeenya omutwe. Ndowooza bwe yajjanga amaanyi agamugamba genda mu maaso. Era emirundi gyonna gy'ajja e Namugongo aba tannatambula ng'agenda mu kereziya yeegayirira ewa Kalooli neegayirira ku sakalamentu, olwo ne twongera Muteesa. Ssaabasumba ono muyigiddeko ekintu ekirala kimu nti abantu okubeera obulungi bateekwa okuba nga balina obulamu obujjuvu mu mwoyo ate ne mu mubiri. Era twali mulundi nagumu gw'ayogera n'akoma ku bya mwoyo byokka. Olaba akulusinga n'agendako ne ku by'omubiri ng'alwanirira nnyo abantu bejje mu bwavu, abantu bejje mu mbeera ey'enjala ey'obulumi, babeere n'akasente akamala, babeere n'akaleeta akagulira amagala eddiba. Ate nga takomawo wokka mu nnaku zino ze muwulidde ezisembyeyo abadde abalina nnyo n'eddembe ly'abantu. Si kulya buli kwokka, oli waba yakubye embooko ne bw'oli otyo era osigala toteredde. N'agamba n'obulembe ly'abantu nalyo lisseeko essira.
awo nno nze mujjukiranga kitange ow'omwoyo omukulembeze era Ssaabasumba wange andagidde ddala mpozi Yezu kye yakola. Yezu yalabirira abantu mu by'omubiri n'eby'omwoyo era nkakasa naye ndowooza kyekyokulabirako kyatulekedde. Nafunye omukisa n'enjogerako naye ku Lwokusatu ekawungeezi ne ku Lwokuna kuba afa lwa Friday. Ku Lwokusatu ekawungeezi nayogera naye ne ku Lwokuna ekawungeezi nenjogera naye. Lwokusatu nalwo omukwata nankubira emirundi ng'esatu nga nkubira nambuuza ekintu kimu olyolya gyendi bulungi nti abantu bange ekifo ky'Ennamugongo kiri kitya musobodde mutya okuyita mu mbeera eno buli lunaku ng'akimbuuza amabanja gali gatya ne mugamba amabanja situlina abakristu batukwatirako ate naffe butuufu ebiweebwayo tubikwata bulungi obolaba nga mbudde bwonna bwa covid twayitamu ng'ekifo kijirira nga tulinawo ekakokozesa naye nga maanyi g'abakristu maanyi g'abantu baffe abajja Ennamugongo era bano njagala nnyo beebaza abakristu era kye bawaayo naffe tukikwata bulungi. Naddamu okunkubira ku Lwokuna nangamba nga tozze mu mikolo gya omuzigo ne mugamba nti bankubyemu akayiso kali aka vaccination ya covid ne mpuliramu nga ngamba nti kamala okwekkaanya embeera naye saagala kujja mu bantu naye sikampisiza bubi nnyo era mpagira abantu bonna bannange mukafune musobole okulaba nti mwekuuma anti weetaaga katya nze nakayiseemu bafaada bange bonna bakayiseemu bakankubye bulungi kalungi nnyo era ovaayo ojjudde amaanyi nti obulamu buwanise bulungi. Akubira ku Lwokuna Olwokuna ankubira ekawungeezi nambuuza nga saakulabye ne mugamba akayiso bakankubye nti katusabire nti ne mugamba ndi bulungi sikyalina mutawaana ngamba nandyagadde okuyitako Ennamugongo yasoza nambuuza abantu bange bali batya abakristu nti bonna gye bali balungi obalabira bulungi nti ngezaako ng'omuntu waasobola nagamba bagambe nti mbaagala nnyo era njagala okujja okusomako nabo nga emikolo gino egya Pasika giwedde ndowooza Sande ejja be Sande ey'okubiri mu maaso awo abadde agenda kujja okusoma naffe. Ebigambo byambuulidde tulina n'ebirala bye twayogedde n'ebigambo byambuulidde. Akubira ku ssaawa nga mmeka? Zaali ssaawa nga 4 kitundu awo ez'okumakya. Ez'ekiro si misana wandibanga gwe yasembayo okwogera n'omusajja. Nze njogera obyange bwe nayogera naye. So akubira ku ssaawa 4 akugamba nti abakristu bange bali batya era bannamusize era bagambe nti omutima gwange guli eyo njagala okujja okulaba nga nange mbala ku ssaawa kandi mala okuyita mu mikolo gye ne mugamba nti kale kitaffe tujja kulaba nagamba nja kukuddira olulala obudde butuuse naye ng'owulira okulumwa okw'abantu ng'ayagala balumirwa bali batya bali bulungi embeera yekyana kyeyaŋŋamba ye kyawulira naye yaŋŋamba abantu bange bali batya nti omukulu oyogera naye Olwokuna akugamba nti embeera ye eryoke obulamu bwe ekiki eti yakyogerako Ssaabasumba abadde ye alumirwa abantu ayogera ebikwata ku bantu ekike abadde akyekuumira oba alinamu akasujju oba alinaki ekyo abadde akyekuumira naye nga kino kyeyayogera kyali kyakulumirwa endiga ze ne mukadde akayise gamba saakuwulidde saakulabye kiki okulumwa okwondooza atuyigiriza ekintu ekyamaanyi nti ng'omukulembeze endiga zo kibeere ekintu ky'okulembeza obulamu. Ssaabasumba ono abadde ne pulaani nnyingi ez'Ennamugongo ate mu ngeri enzeewuunyisa yali musanyufu Kamalumazi yayogeza amaanyi mangi era nga singa nali mulwadde budde wagamba nti agenda kujja azije mu kitanda nange anzijanjabe yayogera n'amaanyi mangi era yayogera n'essanyu lingi nnyo era nga nebyasuubiza byonna owulira nti ennaku zino kazigwe mulabeko atukyalira ate nga bwatukyalira wano abeerera ddala naffe okutuukira ddala obudde obw'ekawungeezi. Omukulu gwalese nandigambye nti abadde ne pulaani. Ssaabasumba abadde muntu omuyiiya buli lunaku buli kaseera abaako ekipya kyayiiya okuzza abantu obujja okulaba nti twezimba tusigala tutambula ate mu bintu byonna byakoze abadde smart ne clean kikyotegeeza abadde nti ayagala ebintu ebiyonjo ebiri ku standardi amanyi nti kereziya abakristu baffe buli lunaku bakula
era tulina obbawo ekintu ekituukako standard yaabwe kyova olaba nga Namugongo buli ajja kati okusoma tebikyalinga edda n'okuba ensiri n'okuba enswera n'ogoba emisota negimala okudduka entuule tebikyaliwo ebyo byonna tukwataganyiza wamu okulaba nti ekifo kituuka ku standard eyo kati pulaani endala gy'abadde ayina kwe kulaba nti akwataganyizaamu n'abakristu n'abo bonna abalina kye basobola okumaliriza enju eyo era abasaseredooto ojja giraba ekyali wena weekoma naye nga kibadde kimuluma nnyo mu mutima gwe era bye twogera obudde bwonna agamba ennyumba yaffe eyo abasaseredooto tujja kukwatagana n'abakristu n'abo n'abasobola okulaba nti tugimaliriza era nkakasa ekyetaago kyabadde nakyo mu mutima abasigadde tujja kitambuza ate abadde alina ne pulaani endala ey'okulaba nti amazzi ag'abajulizi abantu ge bettanira ennyo e Namugongo ayalongoosa bwegatunulira kakati mpozi sigatukula nnyo nga bwe gandisaanye n'abadde alina pulaani okulaba nti mu bbanga eritali lyewala bweyajja wano okufuna ku mazzi ago atwalira ddala amazzi aganyirira agatukula abadde alina pulaani nnene z'akoze abadde yatugabanyizaako ng'abasosolooti ennaku ezitali zeewala ate nga alina n'abakristu bakolagana nabo okulaba nti puroguramu eyo etuukirizibwa era nkakasanga abo badde akolagana nabo bakyaliwo nkakasa pulaani eyo ejja kutuukiriza anti bwe oba nekitaawo waliwo wookoma waliwo taata byakuuma nga byabakulu waliwo taata byakuuma nga byabaana sinza kwogera nti oba abadde n'akasulyasujja naki ebyo abadde tabintemyangako naye ng'omuntu omukulu bw'ogenda okula omubiri gundoza gugenda gukaluubirirwa ayinza okuba nga abadde alina embeera ezo nga sukaali naye nga si bye byeraliikiriza abadde akola emirimu gye bulungi naye mbutongole tatuukirirako nagamba kikola badde embeera naye nga taata nga omusumba era ebisinga bye tubadde twogera bibadde bya mwoyo nakulaba nga butudukanya ekifo ngagambye nti nga taata abaana balina ebakoma era nange awo nakoma abo ababiwulira mpozi nabo balina etuba eddala libadde bagwamu naye bituufu si bituufu awo simanyi naye nga nze omwana ate omusaseredoti badde linako wenkoma kubyetwogera naye okufa kwa Ssaabasumba kwansanze wano ku Kiggwa bwe nafunidde amawulire ago era nze kye nasobose kwe kujjukira mu Kereziya nga ffe abantu ng'obuntu waliwo ebituzitowerera ng'Omukama yalina okukwatirako n'abajulizi ne bakuwa amaanyi okikkirize ate otandika okutambuza obulamu era nagafunidde amawulire wano tetwase nasoose n'ababaddewo tugenda mu Kereziya twegayirira tugamba Mukama bwe kiba kituufu otuwa amaanyi tukikkirize ate naye omwanirize mu Bwakabaka bwe twakitegedde nti kyadde ekituufu netumanya ng'omuntu akaseera katuuka buli omu n'agira nti Omukama n'amuyita kyatukubye wala nnyo kati era tukyagezaako okulaba nti tufuna amaanyi agatambula naye nga Kereziya bweri tulina abatukwatirako bangi Ssaabasumba abadde akolagana n'abasumba bangi ab'omu Uganda ate nga balina n'olukiiko lwabwe nga Kereziya bweri tebayinza kubeerawo ddibu ne batabaawo abakwatirako abasumba gye bali bangi abakulemberwa omusumba owa dayisisi ekirinda Mityana Bishop Zwa Bishop Zwa nkakasa bo nga bakitaffe mu mwoyo abakulembeze b'Ekereziya tibaleme kujja kukwatirako nakutukumakuma n'otulambika kadde kanakazibu awo nno obulumi tubuwulira naye situlekeddwa nga bamulekwa abasumba bakyaliwo mu Uganda abasumba bakyaliwo mu nsi ne paapa yennyini waali abo bonna bakitaffe mu mwoyo era bajja tukwatira ku kadde omanyi waliwo ebibuuzo byotayinza kuddamu kati mangu omutwe tigunatereera okuviirwako Ssaabasumba muba muviiriddwako kitammwe abalambika naye puroguramu ezisinga zetutambuza mu Kereziya akulembera bwaba akulembera ekitegeeza waliwo n'abalala abagira ki abaliwo nga bwe nagambya abasumba abalala be bali bangi okukoosa omuntu avuddewo tazikawo
naye nga tumanyi nti obunawo obwetaavu abalala be bali tukwatiramu. Eklezia erina enteekateeka yaayo nti katuveewo 10 katuveewo 20 enteekateeka esigala etambula. Ekyo ne kituwa amaanyi. Yinza butatambula ng'oli wadde ategese naye era ekirungi ejja kifuna. Awo ne kubanga sitweraliikirira abasumba abalala n'olukiiko lwabwe ejja tulambika. Singa okujjukira ku mugenzi omugenzi byensinga omujjukira nti byesijja kugenda kwerabira nti ekisooka bw'osalawo okukola ekintu sooka okyefumiitirizeeko olabe nti kisaana. Bw'olaba nti kisaana funa amaanyi n'okukkiriza okituukirize. Batandika puroguramu eno Namugongo ng'olaba ye amaliridde. Akasente bwe kali akasente tekaliwo tujja kanoonya. Naye tuteekwa okulaba nti abalamazi baffe basomera mu kifo ekisaanidde. Owulira nga yatambuzanga amaanyi ag'okukkiriza n'atambuza n'amagezi ge byonna n'abigatta n'alaba nga atuusaako ekirungi. Awo nno nsiimira ddala nze engeri gy'agattangamu byombi okukkiriza n'amagezi ate n'okukolagana n'abantu okulaba nti abantu batuusaako ekirungi. Tugambe azimbye Namugongo tumwogeddeko alina ne pulojekiti endala nga Weekembe eringa SACCO oba ekibiina ekyokulaba nti abantu bava mu bwavu. Toyinza kukwataganya mulimu ogwo wekka, naye olaba yakwataganya n'abantu bangi ab'omu Uganda n'ab'ebweru, abakirisitu baffe n'abantu bangi nnyo, bonna n'abakumamu omuliro okulaba nti twegatta wamu okulaba nti twejja mu bwavu. Ye kirabika bw'aba amanye ensonga nti eno ejja kuba nnungi n'agyefumiitirizaako ne yeegayirira. Manye ebintu ebisinga tumala kwegayirira n'amanya nti nze wendi watuufu n'amaanyi ge gonna agajjayo atambuza ensonga agyagaliza n'abantu bulungi nnyo. Teyakolanga bintu ng'abyekolera, yakolanga ng'alaba abaana bange. Nakyo oba owulira nti n'ekigambo ekyasembeyo okumbuuza abaana bange abakristu bange bali batya, omutima ogwo era ndowooza Mukama yageze muyita nga abadde afiirira bulungi nnyo. Puroguramu y'okuziika y'okumusabirako wano eri etya? Tebamuleeteko wano puroguramu mpanvuko naye njogerere yaffe Namugongo eri etya? Nkitegeddeko kati mu ddakiika entono eziyise nti ku Lwokusatu kitaffe agenda ddumala wano Namugongo baŋŋambye nti omubiri gw'omugenzi Ssaabasumba gujja kutuuka ssaawa 2 wano mu kibira kyaffe Namugongo. Tusome ekitambiro naye era tubeere naye okutuukira ddala ssaawa 10 ez'olweggulo. Ebo puroguramu endala eddeko. Namugongo ndowooza kye balonze ekifo kino kubanga kinene kisobola okutuuza abantu bangi, ate ekifo kya kitiibwa mu Eklezia Katolika mu Uganda ne mu nsi yonna. Ndowooza ekitiibwa kye bamuwadde kimusaanira okulaba nti ffenna tumusiibulirako mu kifo kino kyalumiddwa kyakulaakulanyizza, ate ekifo mu mbeera gye tulimu eno ey'obulwadde ekisobola okwaniriza abantu abawerako. Ekinaagendera ddala mu maaso puroguramu nga bw'eneetambula sigimanyi bulungi, naye nkimanyi nti nga bwe bantegeereza ku Lwokusatu ali wano era lwe lujja okuba mpozi olunaku olusembayo nga tunamuwumuuza abaana w'omulimu. Nsanyuse nnyo okulaba nti bamuleeseeko mu kifo kino kitaffe, ekifo kye yalwanirira, ekifo ky'akoleredde, ate ekifo ekimu ku bisinga obutukuvu mu Uganda n'ensi yonna. Puroguramu ziri zitya? Nkitegeddeko nti omwaka guno gujja kuba gwa njawuloko n'omwaka oguwedde. Nga Pulezidenti bw'atusaba n'ab'ebyobulamu batusaba titugaanibwa kukola scientific celebrations. Tugenda okuteesa obulungi ne bekikwatako ne dayisisi y'e Masaka byemmanyi nti egenda okukulembera tubeeko kye tutegeka mu ngeri enjawulo mpozi kiyinza okwaniriza abantu bangiko okusinga omwaka oguwedde. N'enteekateeka eyo tulina ogitambuliza mu mateeka naye nga mmanyi okulamaga kujja kubeerayo mu ngeri yonna gye n'abategese. Musajja mukkiriza, taata waffe oyo atulyowa emyoyo
oyo alumirwe era bw'oba ombuulidde ekintu emirundi egisinga naddala nga kikuluma talemwa kubaako kyakugamba ekikuzaamu amaanyi ate mwabanga nakyasobola okukola oluusi n'okukwata mu nsawo atiikire n'akwatamu nadduukirira abali bwetaavu yajjanga enamugongo wano olaba abantu abamu namukonako okugandula namugulya kano mukaama abanga bayo omukono katono aganga amugamba tunaalabagana ate emirundi egimu nga nange akankwasa nti twalira gundi negundi era nga omutima omulungi nakatuusa waliwo ebintu byakoze mu kasirise nga bwe batumuliranye ennyo tobimanyi n'abadde alina omutima ogulumirwa naddala abali mu bulumi ansindisa emirundi mingi ogenda nti gundi gwe twasinkanye kano kamutuuseeko omutima omulungi omutima ogulumirwa era nabino ebibiina byonna byasandisa ebyawekembe ebyo ebyokwekulaakulanya bibadde bimuva bitu byammwe bizibu anti ogufaaza kuba kuyitibwa waliwo abayinza okujja naye nga tebabayise obeerawo n'emikolo muzadde ayagala obusome ate waliwo nebibayise naye ate ne batuuka ne bagamba nti omukolo guno ndowooza sijja gusobola waliwo baddeko ku mikolo ne bakuyita ku mukolo n'engoma neevuga nnyo ate nga gweomusajja omusira mu kipa z'emwenge nezeetala nogamba ne bankobadde bampise naye embeera yange wanusigira ki kati naffe bwe kiri waliwo abayita oli naawulira ddala nti mazima ekifo kyange n'abakuyise ne bakuzuula nti ekikyo waliwo abawulira eddoboozi naye ne batuukayo ne bagamba nti entebe eyo nyingi nnyo wampanvu nnyo sigijeemu naye entebe eri endala eri ey'obufumbo ng'ery'okunsaana awo nno bwe tuyitibwa oluusi otuukayo n'owulira nti mazima saanidde oba n'owulira nti eddoboozi naliwulidde naye ndowooza siyabadde nze naye nga process ebampanvu process ebyetya kati nga ffe tumenyeramuko katono anti kati osooka ne bakuyita ne bakwaniriza mu seminaariyo enkulu gye njogerako n'oyiga emisomo egya philosophy emyaka 3 oba 4 bw'omaliriza n'ogenda okukola pastor work pastor work kwe kubeera okubanga eyeegezamu mu mirimu gy'onookola ng'obeera mu kigo oba wonna ebakusindise nomala ebbanga lya mwaka gumu oba emyaka 2 nga wekkaanya emirimu osomesa eddiini nabali nga nabo bakwekkaanya balaba oba ekkubo ly'oli mu ttuufu ate nga nawe wennyini ofuna buli kaseera olunaku ne wekkuba mu mwoyo n'olaba nti bannange kino kyendimu kituufu nakisobola gyendaga ndabayo n'omalaawo ate n'oddayo era mu misomo egya theology era n'ogifunamu diguli emyaka 3 oba 4 oba 5 ate olwo n'ofuna ebayita obudyakoni obudyakoni baba bakwawuddeko mu ngeri y'enjawulo ng'olwo bakusiimye mazima ddala ekkubo lyotuuse bakutwala ku budyankoni era ne bakuwa emyezi 6 ongera okwekkaanya naawe weerowooze beraba nga bakwekkaanyiza ate nawe weerowoozeza bulungi olwo otuuka ku kkula ery'obusaseredooti ekisinziira obusaseredooti bwogenda okufuna obw'abaminsane oba obwa diocese awo nno amakubo gakyukamu kakati tusomera emyaka 12 okuddawo okuva bw'omala sini ey'omukaaga n'otandika okusoma emyaka 12 n'otuuka ku busaseredooti 12 natandika nasomera St. Henry's College ekitovu eri ewaffe Masaka gye nava nengenda eweeru nasookera mu Tanzania nengenda mu Zambia nengenda mu Ghana nengenda mu Europe nensomera mu England era gye nabayo 10 n'emeka nasoma emyaka 12 olwo odda ku kkubo ki kuba ngambye erya nze nali muli abaminsane ndi baminsane aba White Fathers bakola bikyaba ba White Fathers tulina abasaseredoti aba diocese gambe otweninga ng'onoobeera ng'owe Kampala Archdiocese entegeka yonna neeba nti ojja kukolera mu Kampala Archdiocese okujjako ng'omusumba asiimye n'akuweereza naye ate ffe tutweninga nti tujja kukolera mu Afirika yonna
oli ku level ya Africa yonna oba Ghana ogendayo yonna nkoleddeyo era nkoledde mu Ghana nkoledde mu Nigeria nkoledde katono mu England ate nenzirayo mu Ghana nze kukolera wano we najja Ssaabasumba yatuyita n'abamisani okujja okukola omulimu guno era akaseera kagenda kutuuka eyo okuteeka wala oli ku international level tukolera mu Africa ate tukolera ne mu India nekolera mu Philippines okolerayo tukolera mu Mexico tukolera mu Brazil tukolera mu America ne mu Europe bonna wonna basobola okuweereza naye nga ebirimu byonna egitwalayo okuweereza Africa enjawulo yaffe ebyo tubeera eri aye batufunayo abavubuka bajje bakolere eno oba tulina emirimu gye tukola eri egigasa Africa waliwo okuyita ku mbaga ne nosanga nga batabudde omwingi ne waragi neki ogamba nga nze omusiraamu nankubadde bampise ne kaadi ngiina naye embeera yange tejja kusobola kati ne mukwano gwe yayinza okutuuka nga yatuukayo naye ng'engeri gyagenda akula tugenda tukula tufuuka nakizuula nti kano ne kano ne kano nabozisi si kugamalako si kyekifo kyange waliwo batasobola okumalako nene bakaka waliwo balabika naye nagamba nti mutima omulungi mugwesimbu ngaobwa Ssaabasumba bwatugamba obeera omwesimbu si wange awulira ng'ayinamu ekirowoozo ekyo nga muvubuka jangu twogeremu oyingira ku myaka emeka ffe kati tuyingiza okutasukka myaka nga 21 kubanga training yaffe mpanvu oba olina emyaka 21 ate osomera emyaka 12 olaba oba otuuse kubanga ofunamaliriza oliko kwasatu kale oba oyingidde kwasatu ate noyongeramu awasatu tetumwetaaga ate twetaaga ba 18 19 naye ng'omanyi nti osomye bulungi osobola ogenda mu university bw'oba totuuse ku level eyo embeera yaffe tekwaniriza si byakugwira bugwezi kubanga ffe tulina okusoma kungi weetaaga okubeera n'amagezi kubanga okukolera mu Uganda olumu kyanguko naye ate engeri gye tukoledde mu nsi eziwera olina okuba nga osobola okuyiga ennimi kati nga ffe tuyize ennimi nga 65 oyogera lutya nati ennimi zaffe gyezitofaayo ozoogera ennimi gyeziri zetwogera buli wootuuka oteekwa okuyiga olulimi lw'abantu n'olya emmere yaabwe oteekwa okuba nga oli mulamu bulungi kubanga embeera yaffe olumu ebeera njawulo